Wanyigiriza bagala ngute na yengwa gala nyawu Owa melela nyoku wabasinga Bona barunji benda bien Yekwe Echama jena zura chena lina nonyo kufeta Nzena limanya barunji bakwayo Labate wengkuzula Naba wufu na mbata bagala ngute Bagala kunzi jami jay Love, love, be mikwano Love, love ye menya Love, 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 love be mikwano Love, love ye menya Love, love, love be mikwano Love, love ye menya Love, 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 love be mikwano Love, love ye menya Sweet Jodi Jake Nyike Ngambachi. Nambuzi, mbira mukaka. Anko, nze mna hivyo nabia sonyua. Anko, mwembera na uwe ya gara kumfuma. Elu ya gara nonya uwe yombera. Echisoka sina programu ya denawe. Echo kubiruwa ngano kwa takubio kuliabio. No ngano kwa takubulichimu. Adane sawazi no siza mmele. Ongambachi. Anko, mna inze mvako. Na kwe sonyua. Kubanga mpuli ya no mulimugunta mieruro. Anko, chango jawanu. Mutufu nali nkole mirimu gyange bulungi nga sina yadde kinkyankalanya. Naye anko obukyanga wayingira wano. Mutufu anko mpuya njagalana kwegoba ku mulimu. Kubanga mpuli yaguntamye ku lulo. Gwe buli kadde obeera onvuma buvumira kati onoonyeza w'ontandikira. Ongamba ki? Nambuzi. Lwaki ompanda ebigambo mukama bye sinayogerako? Lwaki ompayiriza? Oyagala kunnemesa ggulu? Ye muli wenda jja gy'oli oba n'enkuyita. Kyo kitegeeza nti nzize kuyomba naawe oba kuvuma. Oba kugambako oba kutawaanya. Kumala kwa dembelyo. Chensa po umanyi, chili ya chintu chimu. Ntienze size kuogera na awe kubi. Ate, omuntu atapu ulirua. Yogu baita nantapu ulirua ya sabala nabuwa bumba. Zebanga lio nasi kufuma angako, sikula angachi. Mba denge zako kulambika kubangu singa kukeni haka. Nti chino tiba chukula buwebati, tiba chukula buwebati, chino chibi, chino chirungi, tiba chukula buwebati. Neso siku yomba, zine songa leroze nzo kugamba. Za musai. Nzonga za musai. Kati ako kasoke nkubuzi. Ezo musai, zikuataganira wa wakati wange nawe. Kube chisoka, nze ndi mukomba boxing abo chogera. Echo kubiri siri wa Luganda. Siku inako ya daka kwata kati ni gwe kati. Kakati ezo musai tata zikuataganye zitya, zive mugwe musai go zide mugwanga. Namus. Mbadde sabole mekupaluka bupaluzi. Ezo ngo zikwate chimi chikuru. Sister wa. Hey sister wa. It's my beautiful angel. Love of my life. Queen of the empire. Brenda. Omagarwa wangi. Brenda. Kati ono ye sister wangi. Mamita Jessica bambi. Mwagala nyo bambi. Sister wa ngono. Yono. Omwana bulijo gwe nkugamba ko. Gunayagala nencha wa balala. Hey, Brenda, you know sister wa. Size kuyomba nawe era njagala okkirizo kakane tugere nkubuli byenzo kubuli anko sagala weto olole njagala ombulire ongamba ki yasonge enkulu nakusoka njagala obere mukakamu si kyongamba mpulirizo ongamba ki era mukwano neyanziza nnyo neyange mbobusi anko gambye ki neyanziza nnyo mbobusi Soko demo ina kagambo kuyogeto gambieji? Mukwano, neyanziza nyo.
omukisa gw'ompadde okwogera nawe. Nze nawe gwafuusa ddi okubeera mukwano? Anko onvaako nze saagala ongamba ebigambo byo. Kati yogera genda mu maaso, obadde ogamba ki? Okusookera ddala mukwano nsaba onsonyiwe. Byonna byonna bye nkuyisizzaamu okuva lwe nnakulaba. We nkuyisizza obubi nsaba onsaasire. We nkuyisizza obulungi Mukama yeebale. Naye ekituufu nze naawe njagala tukwatagane. Tube ba mukwano. Twewuunyise buli muntu omuyise, omutuuze, bonna abatulaba n'abaana tulengera obulengezi babeere nga batwewuunya. Tuveemu ensonga ey'omuggundu ng'omuntu atunako n'agamba nti nambuusi ne anko nti bali ku ddaala ddala, balinnya eddaala ddala. Abantu batandike okutwegomba nga nze naawe tuli kitole. Nga tukwatagana tufuuse omuntu ogwo omu. Ekyo kye nkusaba kyokka. Bw'okinkolera, nze byange bijja kuba biwedde. Awo ogenda kulaba ekiddako. Anko, sinnaba kutegeera by'oŋŋamba. Be straightforward. Ombuulire ensonga gy'oyagala okuŋŋamba. Leka kudde ate kwetoloola kwetoloola. Sibitegeera by'oŋŋamba. Oŋŋamba ki? Tosobola kubeera open n'ombuulira ky'oyagala, ky'oŋŋamba. Na, kye nsaba osooke omanye. Ekituufu, nze ne bajjajjange bonna bente mbeeta bonna tukulanjinga. Anko, ogambye ki? Amazima gali nti nkula. Hee. Ge mazima. Era kumala n'okkiriza bw'oti. Ogenda kulaba nga nvaamu ebintu eby'omuwendo. Hee, ngenda kukulaga omukwano. Era kati nze okweraliikira kuli kumu. Bw'okkiriza, wa w'ogenda okulembekera omukwano gwange. Kubanga ogenda kubulwako ne w'ogusa, gugenda kulukutanga matamu bungi. Gugenda kulukutanga mubisi gwa njuki. Jjajja namuzindo oluma. Simumanyi. Ebyengero ebimuvaamu by'ogenda okutandika okulaba. Avaamu mubisi gwa njuki, akulukutamu kubusi. Ngenda kwagala. Na buli eyali alowoozezaako nti ayagala kwagala, yeekaami. Ngenda kukwagaza mazima nga sitaddemu yadde okulimba naaka. Ngenda kukuwa ekitiibwa. Anko, nze njagala okukubuulira. Amazima amatufu agava ku mutima gwange. Gwe kisajja gwe sisobola kukwagala, sina na gye nkutwala. Tunuulira nga bw'ofaanana wenna. Wetunuulire. Omuntu gwe njagala omumanyi. Tomumanyi tomulabangako. Portable size. Fitting. Ne gwe sooka wetunuulire nga bw'ofaanana bw'otyo. Kati ka gwe nkwagala nga nkutwala wansi. Teweemalira budde, sisobola kukwagala. Ate siri kwagala. Nambusibira mukaka. Nga bw'okyogedde oba portable size oba ki. Nambusi nsaba omanye nti nkwagala ate n'ekyokubiri. Nsaba onsaasire, ndi mulekwa. Bazadde bange bonna balizira kumu. Ettaka lyabamira. Kakati bw'onsaasira, omukwano gwe nandiwadde taata, maama, n'ogwange kennyini ngenda kugukuwa. Nze, kale sisobola. Ne bw'okola otya? Sisobola kukwagala kisajja gwe. Ekisooka gwe olina empisa embi. Kyo kyonna kyonna bwe kifaanana nga nze njagala gwe. Mu bakazi banno ogeza laba nti oyagala nze. Kale sisobola kukwagala. Ne bw'okola otya? Kati gwe kiwala gwe. Kati gwe muli obaddemu n'endowooza nti bye njogera bya mazima. Ndi nkwagala. Kati ekyo bakiyite batya? Nti nze ebitiibwa byange byonna bye nnina nti mbisizza wansi njagale gwe. Mugomba box. Mba sitegeera ky'ogamba. Bwe bakukiina naawe n'okinagguka n'olowooza nti oli wa kitalo. Mbwa kwe waddembe mikomera by'abagagga. Kati nkutwale wagwa fana bwati oli omumbo gwemmere gwe basaanise ku kyoto. Anko, ekyo ky'oliko kye bayita okwekaza. Naye ne bw'okola otya sisobola kukwagala. Nga nze neekaliza ku gwe. Kikuluma, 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 sisobola kukwagala. Ky'ogamba amaaso gange gannimba siraba abakazi abalina figa ezaateera sibalaba ndi oge ntwale gwe alinga lumonda ali mu kikata. Kiki? Otandika otya okundaga agayisa ag'ekisiru nga nkuleese nkugye gye nkugye ne nkuleeta obuze ku mukazi wange omwagalwa wange n'otandika okweyisa mu biyisa bye ebyekisiru bwe biti. Tofuddeyo na kumuwa kitiibwa yadde okukola ki? Sista, engeri gye weeyisiza tensanyusiza n'omulundi n'ogwo. Tonsanyusiza waddira onjiye. Kati nkusaba okole ekintu eki. Tugenda kyuka tuveeyo tudde gye tubadde. Oddeyo olutuuka w'osanga omulungi wange ku maviivi. Njagala omwetondere paka waasima akusonyiwe. Ah, ninza Jessica.
Nza Jessica nzala yetonda. Olaba njogerana. Kale banange sisobola kitango vema gombe. Sisobola kwetondera uyo mukazi wogo tulete. De sisobola ya de no mulundi no gumulabe. Mboze ne nga netonda ku chinkoze echi. Yes, saga latu gwe mumpisa. Kutukao. Chicha koze echi kutuso kwe isa mumbere. Eye chisiru ejo jomulaze. Nza simu simi. Mpani dembo the love of my life, bichi bichi nza simu simi etanyumidu. Nego ina magezi. Bukato muagadeo batu musimi, chitegeza kugunula maso na umunyoli la maso nga mujao. Che chitegeze cho. Made manyoyo Richard yomuzi zesonga. Richard yomukazi gore se simu simi, neona yogera kuno nakuri nza Jessica. Sigenda kwetonda, sina chengenda kula wabulo mukazi simu simi. Nari kwa deku magezi wandi zeyo. Nono nyayo mukazi omulala gwandi tulete dine esoyo. Ati Jessica njagala nyo mbanje ogedde kintu nga baba wokole bukozi kyenkugambye do action. Ni muganda wa. Okuze mutwe ne amagezi gote muli. Kati kankubulire kintu eki. Ne bwona kolotia ko rumwe ko kolotia siri sisola mwenenya. Ye kambuzeemu. Kubwe nkututte kale omubuze. Nulage biisabye bibi. Okuleka ngo omuntu ayine embeera embigira yakweyisizaamu oba nga yakuyisaamu amaaso mu ngeri emu eba endala nga yiyiza okuviiraku okweyisa nga bweyisiza gwe kiki yakoze kiki akoze awo wetubadde awo talina kyeyankoze nkiddamu okusemba simusimi ate Richard toddamu kummanyira ombuuziza wano ebibuuzo nga manyi akumanya nsonga lwaki simusimi n'omanyira mbu omutunulidde nga mujja wange gwe muganda nga gwagenda okumpasa. Oba genda wasanze wenga n'omukazi gw'olesi. Yensonga lwaki tolina kwesabya kisiru. Ndese omuntu wange kakana musiime. Ate ojja kunyiza nkukube. Geza. Nja kukukuba. Kati olina okumbulira lwaki tomusiimye. Oyinza n'okubanga ekikuviiddeko. Otandisomera akatengwe. Kuba okuba ekyana kitukula, kinyirira, kyana kyeru. Kyonna kyonna kimunywa mata. Kati ngufunyeemu akasajja ku mutima. Kati mpe ensonga entuufu. Ki ekiganya omusiimye? Ayagala kimanya. Yensonga jinjaga yasinga wajanjiza dda nenva na wano nenzerwe ndabo mulungi wa. Genda obuze kitaawo. Genda okwate Stuart omubuuze nsonga ki lwaki tolina kwagalana n'oyo omukyala akubuulire. Buli kimu ajja kigamba n'essaawa zino tonkooya. Genda wa Stuart abikugambe byonna. Mani mukama yakuwa n'osimba nnyini muzimba nnyini kati nkulese wano mu lujjangu kuwe mba nkubuulira ebigambo byange bino mwannyinaze ndi munyiivu n'ekyotayinza kuteebereza sigenda kumanyiirwa n'akamu n'akettondo mbwa zaakuno zonna buli mbwa eva eri emmanyire ky'ogamba ebitiibwa byange byonna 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 kugabya bwereere ndiwo okumanyiirwa ate mwannyinaze naawe kenyini ekyo n'okyeyungamu n'osirika busirisi ne mmanyiirwa. Omumpi namanyira, omuwanvu namanyira, embwa nemanyira, buli kimu kimanyira nze. Lwaki mumanyira obwenkaniddaawo pulosi? Kojja w'abaana ataani akunyiizizza. Naye ng'otosobola kujjako mirembe nze nnako okujja nga ng'ondekaanira nga buli kiseera. N'ojjanga owoggana buli kaseera gwe tobaako nago. Tosobola baana mirembe. Jjangu mumpolampola ongambe ky'oyagala. Ye kale oba owulirange waka wano okoyeewo lwaki tokwate kubo n'odda mukyala. Genda mukyala ofune emirembe, teri yagenda kumalako mirembe. Lwaki obeere wantu wakumazeeko eddembe? Pulosi, ebyo bye bigambo by'osobola okunziramu nga nze gy'oli n'onziramu enziramu bw'etyo ng'obala ata gw'omwana wa nnyabo ne ssebo naawe n'otanumirirwa n'onziramu kuga onziramu wiwe nawena nagala ale kugamba olinga agamba nti ndi wano ndikyereeta. Pulosi, weerabidde ebitiibwa by'olina okunkuumira ebyandeeta wano weerabidde kye najja okukola wano ndikyereeta olyoke onziremu bw'otyo kuga weegasse ku mugendo gw'abali abambisaamu amaaso era nawe kyokyokolera ddala ekyo bakiyita batya naye pulosi lwaki mummanyiira lwaki ommanyiira gwe naawe kennyini lwaki ompisaamu amaaso pulosi ogenda kunzirawa ndi wano mu kifaanani nga kya muntu wa bulijjo oba mu kifaanani kya kitaawo pulosi ommanyiirira ki nze mbuuza wenkumanyiirira wuwo oba wange pulosi bwe wabeera wuwo oyina kunninnya ku mutwe
Kukubota, tani kakutambuli ya kumutuwe guanga, nti ori uwo. Wazimba amatiri vona, mkama ya kuwa. Chokama mkama ya kuwa, nika tasoa kuwa nulayo. Nawe noda kutaka. Ndeba uwepa nkapanga. Richard, chachigena maso. Ani gubuze chibuze cho. Nze nino kubuze chigena maso chimbu lile kati. Richard, gwa ino kumbuze chigena maso? Eh? Richard, yo. Tawulide. Gwa ino kumbuze chigena maso, Richard, waneno. Eh? Richard, chitegeza, kunze nawe, ani ya ise mune waneno. Nze ya kuise. Gwa ya mpiso ndage familia yo ndagaba, ntubwa ndageba ganda vo. Kati gutula yenga mganda wa mpisiza mwa maso. Watu mulabye. Ebe bono bado inavyo gena mkana msiza mama songola batono nide na kundu aniyari. Ureni, ngate tu nagenda yeyo na yona. Njaga rumbuli, sister wangu yo, walio mulabyeko, mwemanyi, oba mululimi yoro wangu. Wali uo yali asobeza kumune. Nza Richard, oyo sister wu simumanyi, simulaba anganako. Eh, oyo sister wu simumanyi, lwachi aba mpisa bwati, olunaku olusoke dedala ukundaba, na mpisa bwati, ugulwachi tochibuzi zaiye, Richard. Lwachi tochibuzi zaiye. Eh, chikazi chia kata chinja gadebu agaze cho, chisista cho. Nza sichimanyi na chimanya. Brenda, njala mbuli ya mazima. Kubanga, teri muntu guiza banga temuwe manye. E, nemuwe tunuri yanga mchu usaa maso wegati. Amaso gembade muwe kuba. Gala gabula chimalabu mazo kula ganti waluwe nsonga ya wakati. Eh, Richard, we uliriza. Wewuliza byoyogera. Wewuliza bulungi nnyo. Ukyogama mvudde eri mu banga n'enjogera byesiwulira. Kati Richard, mbadde manyogenze kwogera na sisterwo. Lwaki tobibuuzizza ye? Akugambye ati akugambye amanyi. Richard, sisterwo agambye amanyi ko yali andabyekowa. Tomumanyi. Ze simumanyi, tanda banganako ati kati babituuse. Babituuse obudde buno. Richard tukite. Amanyi ko jawabana. Katomalira budde. Genda kunsonga yendesa za wanene kulese ngo opa kukanga we no yaka olinga omwoche ka kabiriti sina budde ha sigenda kujigenda ko chobo okola chiri chimu gwe kanyini ategere nnyo amukama go yawe nnyo gwo bo jinjogerera ancho ntegera nnyo tegera nnyo binjogerere byemba denzo kuogera anti sina magezi gwe okolekeza obudde bwange ne jjan ku chime mu nyumba njogere nawe songe ya amanyi olabye ngateri na munza ago byogere ona yogera to yogere Mwanyi nazi, luwachi si voto buwatandise. Yogera nisonga yotuveonze sinabu day. Onyo nonero obu day buwange, nina vyokola vinji, tulikuchi. Mwanyi nazi nisonga eriaji. Eriemu. Nisaba, kweke njini, toso vula kubulu wa sendezo wa sikali, nisaba ufuna sikali. Nkoyo kugulanga geti, no kujigala. Sibye vyandeta. Mufuna sikali, obubu sende butono. Oso vula kumufuna omuntu, mkoza akola hau. Nebuli mba neferi, nempita sikali. Mbuzi neferi, nempita sikali. Nabandi yaunga nempolo gumazitansi yoku ujangazina dozu ya mpita sikari. Ebi umbikoye mwanyi nazi. Katika ambo zemse. Wane wako obotu yamba. Mamba yamba chi. Chogama wanzida mchalo kuja kugula geti na kujigala. Bebi andesa. Kale wapasi ya chemba yamba. Kambelonga sila chemku yamba. Nisi gena jigula. Ebanga na njigude limana. Katitota wana. Nyotoleka ananye songa yonjitegede bulunji. Katichinkoze bulunji okubango jitegede bulunji. Sina muzibu. Mae gwolozo omuntu wakere nchana agule moto. Omuntu wakere nchana agule moto kaya bukadana. Asolo bulu akakadda akagule mpira. Mwanyinazi. Tolandu kecho otegeza ogeza kutegeza achi. Chantegeza ko jawabana. Obo busonga butona nnyo. Mbumalanga. Gobera woli inde kulya. Kuba gwe mulimu gwosobola okole wakawana. Richard kubato njagala nali manyoli gentleman nali manyo mfunyo msajja gendo okunwanirira ne family nawe batenjagadde nga asobola okumbera yo ne Richard mazola batoyina toyina chosa akunwanirira sister yo nje mbisa mwa mazongo olaba tulina Richard mkwana ndabayo nsabu nsonyiwe nsonyiwa ne sister wangu musonyire ko mkwana nsonyiwa sonyiwa nze Ne sister wangu musonyiwe. Ah, konze nabivuddemo. Okimanyize siwa kubira wo otali. Gwe bulamu bwange gwe muntu gwe nayagala n'enkyawo abalala. Kakati bubeera ono ngamati. Richard, sinze gwe wayagala.
sinze goyagala kuba singa nze goyagala eh twali ya sachi sita chokumanyira bwe batu eh twali ndese waneno kuswaziba ate singa bana Richard njafuna yo tumanya njafuna yo msajali njagala njagala ngabwe ali njagala nanwanirira mu bulimbera rich ali nwanirira Richard mwenyangu agala nya Richard boto bunkozi kale labanyo omunoji wanga nsabu onsonyi osonyiwe ne sister wange kuba bubadde busungu nange bwe bunkozeseze nsimbadde sitegedde nsonyiwa osonyiwe ne sister wange engedi jembadde nkwagala mu Richard tewali didde love yange kyogamba tokyanjagala mukwano Richard nkufudde kunkuchaye ati osigazane tubineke njafuna Rich njafuna Brenda Brenda gwe wange mukwano engedi jembadde okimanyiso abira wotali Brenda, Richard, mpuliriza mukwano. Nekanze mbimaze nchitadde. Toisa chimala kukatira bayo. Mzifamili yote njagala, tugambe ndi mubi nyo. Ndi mubi nyo wa familia yobuta njagala. Wa familia yange te kuagala. Gujiveko, va ku familia yange. Kastanze nkuagala. Ate chimanyi Brenda, kankubuli yu naka ntukamu. Wanumze musika. Brenda vine bintu byange. Wanji Rich. Hii, nze musika. Tugambe gwe musika. Tomani. Waneno, byange. Mu bufunze nze ndagira nti kino kibe ne kiba. Ori misika wa wano wano. Byange baida we sina byange. Ebintu kati bibyo. Osikira lujja wano oba nenju. Buli kyola bakyange. Kaka tofa nayo. Waliwo bye saakulambuzanga nga nkulaga ku byange. Mukwano. Tekye nkusanyiye. Nsanyi. Nkwaddeyo kachansa akalala. Kyovola ba. Wancha isa abantu bonna ku nsiku. Ali ku nkya yali ba mubi. Jodi jeke nyike,